abagala okubira bafunira road map okulaba nga bakola enteekateeka zombla butya message jano za vile bagenze okulaba nga bambi clubs endala zino zibaleka clubs zinga zi express itani kadex ya tutene chikopo KCCA wezafra chikopo stone ne stone jato juona batu wale bikopo iyo bagenze okulaba nga boba dabuzi mawika kwa nabazi nyiba wa ndaba wa singampuri ya bali mkatale KCCA kumiringa kwa inagwe ya tute yuara inabiyagalu kubeda nge tuara ulaba nga vila ilinge ita inawe rio mtende samanyo wana bano muni msizo nyeja tifamanya nana abeda kochi bosa kubo sports club vila liye tute ulaba nga genderwa byabwe obebiroto byabwe bana bizenguru kutogera ku timu ngere biko byari byagana 16 abye bayina bekole bakute iyo kubeda ngabo bagula membership mitwale 5 je buja batekateka kubera bafunya road map iyo kulonda kwabwe bafuna obukulembezo obujja ekubo liba kute aba sports club villa gwe mukula bako olabanga linaza etutumulya sports club villa aliye bayina Ekiso katogwanga musubi tewali no lugero abazungu gundi abazungu senga abazungu gamba it's better to try than failing to try. So chizamu amani naye nze nere kidemo ebintu bisatu ekisoka ekintu ekisoka kyekyo kubeera nti ani avuga ekintu kino kubanga ebisere bisinga bobo inacho yagala wabira wige bayita omuntu omukulu oba wandigamye nti mumbere eno wandebye abantu nga basatu nga balwanira okufuuka ba president bafufa mayanga bavira bakira bakoke mabega naye mbere eriwo sira bayo ba mukotsi gwandise omugaga aliwiringa kujjo kutekinga no village twali maso vile badde mu automode nti wano mukogera fetugamba kubanga tuulira nti Mandela yajiteka mesente Mandela chi yakola nagenda funa mu kubasambi abasambira ko vira atenga basomako mugondi mu president aliko kati oyekya William Kemba nga yasambira ko vira nga defender nakubira ko no cranes then nagenda nasoma inafuka engineer era nakola bulungi nembi amasanyalaze bye nagatta najja nenkemba abera business n'emirimu gye byempira tabibera munnyo we yasigala president ngechitiba wekiri oba aliyo meeting natulao nenga sigo wa government president wa virant wa mulabye nti no mulabye wankuru kuntu wa mulaba ali active alinga mu bufunze ko gamba nti bakimukaka nenga kilabu ya degi na maso wabana ni baba anjani kajira baba tine vita tegirika kachibagala bagala bafune ekintu kyokuba nti bakola ki nti baina obukulembeze obulabiko banga babuchusa kati olw'okuba nti vira eina abantu bangi mu federation abajiwagira ngonga kilabu nga tebanafuuka nabo byafufa biki bo balowooza basobola okweyisa influence yaabwe oba amaanyi ge bayina okuleeta administration eri ku ngeri entegeke mu vira iranga bakurembeddwa Moses Makugo for president chogamba yali muvuga ekintu kino akivuga kubanga akiwagirira aki promotinga ile ya kitesa big club kiregundi club agenda biki bila ntambudde weti nege ya bawaga amagezi agabawa agatali mabi naye ebisere bisinga gawerekerwa ako sente kati babalete na agenda eyo kuba anti vira bajifuranga eri mu shareholders nga bayina sente kine kintu nezi Manchester za kibako ngo abagaga tebanazigula nti gobera no mayiga ngo wagira vira nga botero kwambala omujozi gwayo nga viro jina mistake ngo kutte mtwaro je 5 nawo bose bolo kunonya then naba kusinga ne bateka mwaka kadde baba sobolo kulonda omukulembeze na ebintu ebimu bikola olumpepo bane mbirowozo obanga byali bikola ko banga bijja kola maso na ye biinzo obutakola mu buddo obo mu bitandikide atikintu ala concern yange yokubiri ya vira olwokuba tutandikidde ku mbozi ya lockdown egenda maso n'obwavu obuli mbantu nga balinda sente za prime minister na budget tezijja vira basa su data n'etano bawera vira wano yesingo kuangula ebikopo era okuva le bali fomu 16 ebya league mwende ebya Uganda Cup bisatu ebya Sekafa era nga yatukako ku finals za Champions League emirundi ebiri 91 na 92 naye okuva le forming yo 75 netaliko kuangula ebikopo ekikopo ekyasoka mu 82 vire inabagizi bangi abali active n'abali dormant bosobola okuzuukusa nebe bajja ne bagamba nti abawagizi bina atenga byambozi bagambe abawagizi bina bebakoze iki abawagizi bina bokali basasudde mtwaro 5 abawagizi bina eyo vira lumu yali evandoza mu Sekafa neno nebwa entebe abantu abataka wansi wa 12 abagizi ba vira bokango batandise bike kubaga vira yengeri gi yali nanti ya wangu yatukane ku continent na bichi n'abazanyi bayo n'emyaka jamalange dominatinga eina abagizi mu Uganda yonane Miss Africa inzo basanga rafro inzo gabantu vira eina abagizi bo inzo okutebereza abagenda mitwa alisa tukwetano nokusobamu
nebo uri anti abagize 10,000 nebo bateka mu rundi bakafuna bukadenga 2 abiji ebyo byoyaga bibakwagalo uri wa maulire owa maulire tokiriza cheki muno omuntu a consuming information nze nsobola okutuza press conference wano nemba government galaxy ngenda gi sponsoring ira show ya sports yero mukaga nganje obukadde 5 era ne damage check wali ne bagikwata enduru ne zivuga ababadde ni kifuka na maulire ababadde ni bagenda naye no jja wano no gende wa manager Shirafu no mubuza wange muyingize obukadde 5 ku sports show eshere na government ne duri bosa ari kubibye yatuwe obukadde 10 buka so fechi tutendeke bya maulire kisoka nti toina kugenda na cho ulide wabula genda ne cho research nze singa mayiga agenze ku back account bakuwa red details ezo notandiko kuogera obukadde boyogera oba abasasudde anze singa nkuwanikide nebyo bibagala otegere naye nkubulira ebimu ku byavuddeyo bidinga sendeza na banja nkubulira ebimu ku byavuddeyo ebyamazima nti abantu binavoka kubagizi bavira abagenda mitwale 5 kumpi na 2 kitisam naye ate tobanenya ekisoka nti embeera mwetuli toyinza kuleta initiative ngeyi yagala kulakulanya village za waguru nojireta mezine sawa ekyo kyekiri ira advise ne bali bakikedde limu kusoko bakironchingira aha bakikira nekitafuna muliro bulungi kubanga oli yasasulanga sente omayinga neengeriyo okujja muntu sente bo kukuba omuntu akalimi natandika kuwa sente tekiri just kutuza meeting emu banga byashura kushira tubale bakola ki kiri kunyonyola muntu oyo nga no muntu alaba ko kubikwatibwako for example singa vira ibadde mu mbeera express mweri kati wana bagizwe express bangu okusika eriyo era ni basasura sente ko bagamenta express egenda ku continent ya wangu de chikopo era ekiri ekwe kiri wankulukuku matabuta awo oli asobola okubanga akola ki asobola okubeera nga akusanyukira naye wanesawa zine mbeera vira mweri nga yamalide simayi mchamu enda simayi mchamu nana wadde wadde bachaire mpire nokuchwesa amuko omutende sistema manye gena mogoba abazanyi babanje emyezi gigena mu 12 buli kimu kyo uliya ku vilo ulira negative kizibu okujjamu omuntu sente naye ate kimekinze matters was kyekyo kuba tuli mu mbeera ya lockdown esawa zinongo omuntu anateeka kasawo ka kawunga mu nsonda nake bijanjalo mu nsonda akwate emitwalo 5 agiteke ku account ya gule gundi ya mbira kiba kizibu nnyo bama idena na mcha 10 bama idena mcha 10 bana nsanyu obawe kifo kyo maso kati kyo mwenda cha wakiso janze kibana cha UPDF bana nsanyu obawe kifo kyo maso na ye chengeza ko kugamba initiative yabwe nnungi mase yinzo kola na ye tagamo okongera mu kubirungu nti yagire mu kasera kacyamu kacyamu saba zeza COVID kizibu lokuda uli omutama intandi sana okugamba te bamanyina dilwe gwa ekiyala abantu atona abayinzese ata abantu abawagira omupira sibe bo mu office wali abasiba matali kitufu beba na abantu bawansa abo mu kikubo sazi no etogere kikubo kigali no wino mugali na kibri omu wakolya wagali abato ninyira oyakwata na gamba kajozi ke ngumla yamba da kajozi ka video bakali akali nga ka France nga kamugubide ne kumugala kali ke kokeri enkadde enkadde na gamba twachiri mukwate sente zino muzikole ki muzitwale ne ate ngecho nchije ko ngenda ku nsonge yo kusatu natandise ne nsonge ya sose yo kubera anti twaliwo ba president baliko ninja kunsonga yoko bili tuli mu mbera za kwenye kwa muzungu chwandi se depression times nti tuli mu lockdown bantu tebayingiza abantu bafulumya ufulumya mega no batele ko bukadde bo 10 esawa zino wakabuli yakobo bukadde bo 3 leto yingiza zigenda ku zigona nsonga yoko satu ndira likiriza ku initiative ya vira ye yoko bantu bayina akavuyo bo benyine bono bono management management esawa zino waliwo vira za mirundi nge 3 esoka waliweyo eyo guri jibakoze simanyi vira shia orders biki ekukubagenda teka sente eyo jibayogedde eyo ngo sasudde no belayo eyo sports club vira eyine nko kerike kisunsu eri wansi wani kati waliweyo be yali ya misaga kati waliwo neno vira bazi bajikayani ya crests nyingi injukira ne kimu ku kyaleta okatani kokaya na vira kije muwa sente bali bagala ba compensating ku vira park awo olorugudo bali mukola wo bita ura fry urino ita mchisawe chawo kati vira yapangisanga ku Uganda Railways yetwali lyo netaka olero we itawo kakati vira kuva ite to mgenzi ruyimbazi nga bebaba basabe kisawe ekyo ne bakisawa ne bakikola ne kivawo ne kibeerawo kati olokuba babadde bapangisa balungi ne bagamba anti ne debanga libamaze nga bakumeta kalino bayino compensating bwa nga bumanyi ebye Uganda kujja no inflating as you know as ki ne baba bagamba anti abapangisa bagenda ba bilioni 3 olokumeta kale myaka egisoba mwasa tungali kyaliwo
bano nyabe basasula abavira abatofu ngabalabika awa abagezigezi ne bajja baloya akamba no yevira ne nayo ndo bwandi koze vira yo nalipano no jinyanya neka ka sente bamaliza tebaziba wadde so omuntu abagenda kuwa sente agenda katoro nyo kati fufe dilinga na vira chi obaka le UPN badilinga na vira chi kati waluo vire vira ene baddewe ya nkemba jebade gambere mune bagundi kati badilinga ne vira ewagirwa magogo oba vira iyagala okweyubula efuke mu simanyi vira sharing shareholding good iyo jibaga jinagambe abo sasa cyakuze ibuzo kandi magabugira vira eyani kati agira wasige nanyini vira kati osoro kusuka muko tuli mu 2 mugumu mu 2012 vira yeyawula mu bitundu byali bibi bazinyaliza ligizali bibi eranga vira ina egundi ezanya mu FSL oba FA Super League nge ina ne ya muema yereza nya mu FA Super League eze 2 ligi yamala ne gatibwa mobili 13 netandiko kudamu funa ene mje twaina vile eri yali eri ni batabifa ako jukire riri ya sikizisa ocean na chivu kwanza kabari ko na bachaliza na chivu wao biremu aha nga te no training eti ya training nga kuvira park ya mwema yalinga nye kisubi so bwe bamara okuva eri gene ya FA Super League bamara okwa ukana kubya sente ya Super League eri ligi ya wangulu Maroons bwe begatta olokuba Maroons yali remedem ne bagirere getinga bwe bamaze okwegatta 2013 utandika kuzenya FA Super League paka lutuse mbine bega na Premier League so vile yo weya ukanirawo eni yasigala mu league nga ogundi ya nga bega se nga ahanga tebene bale ndo mtu bwe bategatta vile vile bali bagenda girere getinga nga pike kai side ene liyo mulindwa ne magogo side ene liyo mwa yingirira mwa anti jija kakati ya wa yingirira mu nga bagenda jigujire regeti ani ya yingirira mu Moses Matovu wa Afrika ngeri ya sambira ko vira jali umwagizi wa vira aunzijo kia wao aduka ajiwandisa eno kati kwenye samba ligi kati kwa ajiwandisa ekirizibwa okusamba eno nenga deri ya liye chwa icha vira kakati kwe sigarange samba wetyo ne bayi bajya ne bajye gatako ne bakore no vire gena maso katwa abacyagena maso 2013 2014 mu gondi misaga yingirawo misaga ba yingirawo ageza ko kucyusa bire bikada cyusiza atandi ko mu Kristi bwa koze baje bose bacyana kubuziza nti magugaho agira vira yani akati vira ati kunyonyora misaga ba yingirawo 2014 abako vira jyakora kati magugara misaga tanzo funa amanya inzo okutunwa nyo oguru ku ntebe ya fufa bano nyengeri javamu mujukira nga bajja balonchingira ali kuwakaliga watu batalati eyo IVs aha akati we maro kugira bwati bano nyengeri jibajja wani misaga era misaga bamutwala misinde kuvira paka njukira yamba denenga tozeza texado nga bamutwala misinde kati bwavao ne balekawo vachu moyo nga twali leadership awe bakomezawo bamandera bamugabe bagenda batulere kugundi yabwe erere ekamocha status batula bagamanti kiro kyekibine kigendo kwino kyekitundu kigendo twala vire yo maso kati vire yo yeyagala okwongera okutandika okufuuka yaki vire ntufu si ntufu wabula vira gye baagala ebeerewo kakati bwobanga omuntu otwala endakiika asatu okumunyonyola ekintu kimu neno mugamba olinga agamba nze nakinakubuziza naye obajyo jasimanye ekyamagogo awagira vire yani awagira vira eyi yasigala wene ba December ino ine isambe ino kubanga haja wagira era jya yagala yegateko vira itandise okubante abashareholders bateka mu sente laba ba decidinga ku club che ino kuba chebefuka era ndoza jya kuba ne se amanyi mwani afuka president chovolaba sibuli agenda kwata kakadaka weyo ndya solo kwesimba kuba president wanga bagambe so baba seleka kadeka kadeka abagalo kwesimba kuba president kakala abana ayambuka waguru bagenda balonda mu juandise supreme body bana bagizibo najo obera mitiana wo solo okusasula sente zo naye bana atuka eyo ngaba abasasudde ku sente zaabwe balonde mu kovira e balonde mu akakiiko akexecutive akakiiko akexecutive omwe mujje okuva anafuka president era nti akubuza nyo inginya Ben Misaga akirizibo sasura sentezi na igata kachiga kwa wagulu nategede koko nti bagi ndako ni mofisi yenga bazi musaba sente bamurumba umyo musaba bamurumba waru ya genda yo mofisi ye kweno vile iliko kati asobola kusasura sente ngomu wakizwa vile omalala naka kadoba na emeka zaina na ye waru ya tuge ndako wa president wagena kwe yongela wa mateka malala for now ganduka kula kumemba setting era magogo kakati akatisinza kumusinza kuchimuteka kecho nenze nchikomeza ogosobola kisomamo gosobola kwesa information je nku wadenga bo yagala so choino okumanya yembera mutu ne ekikuru kiri nti nti ogezanga ko ne bigana buganya ne bisere bisinga otunulanga nnyo maso
yacho vula ba nebo banga orimu go orimu fumbo nebo banga ofunye omukyala ngo yagala mbere mwenna mubuze nge ki kyaluzo kubera myaka 5 ekibuzo kiwandize ko kumbuza kuvira oko vira ogiraba wa myaka 5 okuva kati singa project yawe bekutte singa project ye kwatayo ba members ni basasula sente tugambe abantu mutwalo gumu ni basasula sente kuvira ba mitwalo 5 oba 5 oba kakaddo bachi ne bagende ya mwiso kya ne balonda ne president tuzo tuka myaka 5 nga vire zemu okuzimba nga vire ina umstructure zingo be ina ne office ezo bange 5 kana byo kuzimba ekisawe singa myaka 5 siminji anti gambe myaka 5 je myaka ejisoka projection chovula elections zizo na mose singa za myaka 5 wakuwa bamba ino musambe ne myaka 5 nkugambe ne mu relationship yo ngoline mama abana ne bodayo no chimubuza kwedayo mubuze wange myaka 5 yagala kubera kigo kyasi chimubuze buza gogwe kubulirio tunde side eri ansa ja kudamu etegeza kinene ne kye nkugambi vira ina path biri bwebanga egendede kucheri ko dalaba members ni bagesalinga ne bawira omutwaro gumu bano kusana ne baba 15 gabu mwale se mitwaro 5 bagumu vire soboro tegera ne bwegendya kumbera eneriwe giye nkusongedde ko points satuze konedde ko nga tebamanyi vira ki oba christi ki oba vira ki gibali mu kuwa sente nga tebafunye yo muntu ya vaino agamba nenzenze kwesobora okutwara vira maso nga embera mu Uganda ekyasigadde yemu ngo omuntu ofuna omutwalo kimutwalire banga vire inzo okubeera wete emyaka emirala 5 so kati gwe solo salawo wa jetudda 100.2 Galaxy FM zinanze Dennis Menga denzu kwa Modric Bosa wali paka kusazi basamu kaka uchemiza sisawe afini soka ya programu ya square pass mutabu vila watu wagenzi maso na ukubela nga jogera ko nemi wama vila muliba anji vila zavika bisatu mutufuga speed ane Bosa tugende kusonga sagira mwesa natuna kula nga tugenda mkumula mkona ndaba nobula nga ula kanga kusembe de Bosa soke kusagira mwesa soke kusagira mwesa 100.2 Galaxy FM zina soka gina na masimu ok.